أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون Alif, Lam, Mim, Ra. These are the verses of the book, and what has been revealed to you from your Lord is the truth, but most of the people do not believe. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى It is Allah who erected the heavens without pillars that you can see. Then He established Himself above the throne and made subject the sun and the moon, each running its course for a specified term. He arranges each matter. He details the signs that you may, of the meeting with your Lord, be certain. وَهُوَ الَّذِي مَدَّ الْأَرْضَ وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنْهَارًا وَمِنْ كُلِّ الثَّمَرَاتِ جَعَلَ فِيهَا زَوْجَيْنِ اثْنَيْنِ يُغْشِي اللَّيْلَ النَّهَارِ
Alhamdulillah. Alhamdulillah, وصف رسوله بأحسن الأوصاف. فقال في محكم تنزيله وإنك لعلى خلق عظيم. وحين سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت كان خلقه القرآن. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها الأحبة في الله، وكونوا خير خلف لخير سلف يرحمكم الله. أبارونجي أبسم الدوان الواريرو نتندرز الله سبحانه وتعالى يتيدا ومبكو محمد صلى الله عليه وسلم نبي تند برونجي مجتبو القرآن ناقاما انتوا إنك لا على خلق عظيم nti mazima gwe Muhammadi oli kumpisa ddala ennungi era oli wagonjebwa. Suratul Qalam aya yookuna. Aisha radiyallahu anha mukyala wa nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe bamubuuza kumpisa za nabbi sallallahu alayhi wa sallam yaddamu kimu mu bufunzo obw'ekitalo naye nga kiwa amakulu agaddala. Nagamba anti kana khuluquhu alquran nabi sallallahu alayhi wa sallam empisaze yali qurani yennyini. Ay Allah sokusaasirako ku nabi wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ku mikwano gye ne ku banneebe na buli yenne yamugoberera mu bufubo okukola emirimu emirungi ila yaumiddin. Amma baad, mbalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera abagobereza abalungi eri aba abagobererwa abalungi nga bye baatutuusaako baabijja ku njigiriza ya Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abalungi abasembedde wano olwaleero, emabegako oba ennaku zino eziyise, waliwo obuvidiyo obubadde nga butambula nga bulaga abantu abakulu abamu bakulu abalala baana bato naye nga bakutte ebyokulwanyisa bali mu bibira. Naye ng'ebigambo bye boogera birimu okusiiga enziro ku ddiini yaffe. Boogera ebigambo eby'obukambwe, boogera ebigambo ebireeta obukyayi wakati w'amadiini ebiyinza okubeera nti nno bireeta obuzibu wakati w'abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo. Wadde nga abantu abamu babirabye nga firimu, kubanga bw'obutunuulira obutambi oyinza n'okulowooza nti bintu bya firimu, naye mu mbeera gye tulimu kitukakatako okubeera nti nno twongera okulaga ekifaananyi ekituufu eky'eddiini. Omuntu yenna bwe kiba nga kituufu ng'akola ebintu byonna byakola ebikyamu naye n'akozesa eddiini, buli muntu amutwale nga ye amanyi nti ono mukyamu ye ng'omuntu n'eddiini yaffe ntukuvu ku bikolwa ebikyamu eby'obwannalukalala n'ebikolwa eby'ettima. Allah subhanahu wa ta'ala kyava agamba nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu suratu Yunusu aya ey'ekyenda mu omwenda yamugamba nti walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, nti singa Katonda we yali ayagadde abantu abali mu nsi yonna bandibadde babukukkiririzaamu. Naye okubeera nti nno abamu baakukkiriza abalala ne batakukkiriza, Allah bw'atyo era bwe yakyagala. Allah kyava agamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam nti afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, oyina obusobozi obukaka abantu bakkirize bafuuka abakkiriza nga gwe bw'oyagala? Ekyo Allah kigamba nabbi sallallahu alayhi wa sallam suratu Yunus aya 9:9, anse nyangu nabbi nedda yali tabuyina. Kati ani yenna asobola okugamba nti ayina obuyinza obuyingiza omuntu eddiini ku kifuba?
Atebo wetegereza hadithi ya Aisha jetutandisiza na yebigambo byaffe ngayogera kumpisa za Nabii sallallahu alaihi wasallam ya gama ntikana khulquhul Qur'an empisa za Nabii tobuza yali Qur'an yeno yenyini jetusoma ebirunji ebiri mu byonna Nabii sallallahu alaihi wasallama bwatyo bwe yeeyisanga enkolagana ye n'abantu abalala enneeyisa egiyeeyisangamu n'abantu ab'enzikiriza zonna ye yasikanga abantu ne baagala eddiini so si kubeera nti nno yateekawo buteesi mukono gwa kyuma ng'omuntu bw'ayinza okulowooza n'abeera nti nno eddiini agisiiga oba agisaabaana ettaka eddiini ogiteekako ebikolwa ebikyamu nga ye omuntu ayina ekigendererwa kye ekirala bwe kiba kya bufuzi yenna ayinza okukola ebikolwa n'abiteeka ku ddiini ate alage ekigendererwa kye nga bwe kiri n'eddiini yaffe ntukuvu Nabii sallallahu alaihi wasallam ebikolwa bye bwe bityo bwe byali Allah subhanahu wa ta'ala byakusaasaanya mirembe kwagazisa abantu bannaabwe n'ankolagana nnungi Allah kyava amwogerako mu suratu Najim aya ey'okusatu n'ey'okuna n'agamba nti wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha tolina kyoyinza mmuteekako nti yakyogeranga ye bw'ayagala yalamulanga bw'ayagala wabula bw'alinga bubaka era omuntu yenna ayinza okubeera nti n'eddiini agiteekako ekintu aba tagitegedde butegeezi oba aba ategedde bubi abantu abayinza okubeera nti nno bagikozesa mu bukyamu kubanga nabbi ng'ebyo by'ebitendo bye tasobola kubeera nti nno akkiriza omuntu yenna okukozesa eddiini n'akola ebintu ebikyamu ne yeeyita munnaddiini oba n'agamba nti biri mu ddiini sigamba nti ŋŋamba nti ababikola bonna beerimbika mu ddiini ya busiraamu mulimu ababikola ne beerimbika mu ddiini y'obusiraamu mulimu ababikola ne beerimbika mu ddiini y'obukatuliki mulimu ababikola ne beerimbika mu ddiini endala zonna naye omuntu yenna waaba akikoledde tumutunuuliranga ye omuntu tetutunuuliranga ddiini yonna gy'ayinza okwagala okubeera nti nno yeepaatiikako abamanyi bwe baali boogera ku muntu asiramuka olw'empaka bagamba n'okugamba nti tosobola kugamba muntu nti noyingira ddiini lwa mpaka n'agiyingira n'abeera ng'agiyingidde kale tubeere beegendereza mu bintu bye tukola mu nneeyisa gye tweyisaamu tusigale olubeerera nga tukuuma ekitiibwa ky'eddiini yaffe abalungi abasembedde wano embeera gye tulimu olwaleero mu ggwanga lyaffe ebikemo ebijja biddiriŋŋana bisobola okuleetawo obukyayi wakati w'abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo y'ensonga lwaki kitukakatako mu mbeera ng'eno okulaga abantu enkolagana yaffe ng'abasiraamu n'abagoberezi b'eddiini endala eteekeddwa kubeera etya omuntu okubeera nti ategeera eddiini entuufu eddiini ng'era olubeerera bwe tugamba eddiini y'obusiraamu eragira birungi egaana ebibi ebya buli kika eragira abantu okukolagana obulungi ne bannaabwe mu nzikiriza zaabwe ez'enjawulo eragira omuntu okubeera omwetoowaza ate omukkakkamu era bw'olaba ye atunuulira abalala nti ye yamala abo bakafiiri yeyekka ali okumpi ne Katonda omanya nti ayina ekizibu Allah bwe yali ayogera ku baddu be abalongoofu mu suratul furqaani aya 63 yagamba nti wa ibadu rrahman alladhina yamshuuna ala lardi hauna wa idha khatabahum ljahiluuna qaalu salaama nti abaddu ba Katonda abo bwe babeera nti nno batambula ku nsi babeera beegendereza babeera bakkakkamu babeera beetoowaze wa idha khatabahum ljahiluuna qaalu salaama ne babeera nga balumbiddwa
abantu mu bukyamu oli n'amuvuma oba oli n'amusobyako agamba nti kaalu salaama bazza mirembe. Abavunuzi bwe baali bagamba, abavunuzi ba Qur'ani bagamba nti kaalu salaama, bagamba salaamu alaikum, ne balaga nti bo balagira kusaasaanya mirembe. Kaalu salaama abalala ne bagamba mu kuvunula nti bateekawo embeera ey'emirembe eraga nti bo tebaagala kutanula ntalo, tebaagala kubeera bantu babi. Ibn Kathir y'omu ku bannyonnyola n'abavunuzi abalala abannyonnyola aya eyo bwe batyo. Allah subhanahu wa ta'ala mu suratul qasas aya 5:5 n'agamba nti wa idha sami'u llaghwa a'radu anhu, abakkiriza bwe bawulira olwokaano oba mbeera erimu mbeekulu okuwoggana kulwana, agamba nti a'radu anhu, awo bavaawo tebabeera mu mbeera efaanana bw'etyo. A'radu anhu, bakuba mabega ne bavaawo. Waqaalu lana a'maaluna wa lakum a'maalukum, ne bagamba nti mulina emirimu gyammwe naffe tulina emirimu gyaffe. Salaamun alaikum la nabtaghi ljaahiliin, fe twagala mirembe. Salaamu alaikum, tetwagala kubeera nti nno tulumbagana tuwakula entalo n'abantu abalala. Abalungi abasembedde wano, ebyo byonna ne bye tuzze twogera byongera kakasa nti Allah subhanahu wa ta'ala nga nabbi bwe yatugamba, omuntu Katonda gw'asinga okwagala ye muntu abeera ow'omugaso eri bantu banne, so si muntu aviirako banne kubeera nti nno bafuna ebizibu. Naye nga bwe tugamba olubeerera nti mu ggwanga lyaffe fenna tuli bannayuganda, tetusaana bantu bamu kutunuulira bannaabwe bubi. Fenna twetaaga, buli omu yeetaaga munne. Omuwarabu yagamba mu kagera akamu nti aliyadu lwahida la tusaffiq, ne mu Luganda tukalina nti omukono ogumu tegukuba mu ngalo. Omwavu yeetaaga omugagga, waliwo omugagga by'asasobola kwekolera nga yeetaaga ate mwavu gw'anaasasula n'abimukolera. N'omwavu yeetaaga omugagga n'amukolera n'amusasula, naye ate n'asobola okubeera nti nno yeekulaakulanya mu ngeri ey'enjawulo. Kale mu mbeera eyo fenna twetaaga okutambulira awamu nga tetutunuulidde nti ono wanzikiriza ki, n'oli wa ddiini ki. Omukyala yeetaaga omwami n'omwami yeetaaga omukyala. Gw'oli wanzikiriza ki, oli musiraamu, mukwano gwo si musiraamu, wanzikiriza ki, mukatuliki oba mupurotestanti obaani, omwetaaga naye akwetaaga okubeera nti nno obulamu bw'ensi butambula. Era okwo kwe kujjulana kwe twetaaga mu bulamu bwaffe obw'ensi, ate eddiini kyekyo kyennyini kyetuyigiriza. Mu hadithi eri mu Bukhari ne Muslim, basahaba bajja eri nabbi sallallahu alaihi wasallam nga baagala okubayigiriza eddiini, ne bamugamba nti owaaye gwe omubaka wa Katonda, bayin lana diinana kaannana khuliqna ssaa, tusomese eddiini tugitegeere nga tulinga abaakatondebwa kati. Amakulu nti ky'ogenda otugamba kye tugenda okutwala mu ddiini tukitwale nti tewali kyatuyitako. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abayigiriza n'abagamba nti ma minkum min ahadi illa kad kutiba maq'aduhu min aljanna wa maq'aduhu min annar, nti nga bwe muli awo teri muntu okujjako nga ekifo kye mu jjana kyawandiikibwa ow'okuyingira ejjana n'owokuyingira omuliro, era ekifo kye kyawandiikibwa. Basahaba ne batya ne bamugamba omubaka wa Katonda. Ekyo tekituwe okubeera nti ddo tetukola nga tugamba nti kyetu kye nnaabeera Katonda waba yakiwandiika dda kye kijja okubeera. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'abagamba nedda si kye kitegeeza. I'malu fa kullun muyassaru lima khuliqa lahu, mukole mwekikulu kukola birungi, buli okola ekirungi gwe lwanakola kirungi Allah yamanyi buli omu kye yamutegekera. Ab'okubeera mu ssanyu ku lunaku lw'enkomerero bajja kubeera, n'abajja okubeera mu nnaku n'okubonaabona bajja kubeera, naye gwe kola Allah eddiini kyekuyigiriza, beera mulungi. Eddiini ekyo kyokka kyetwagala okubeera.
Nabi sallallahu alayhi wa sallam yatuterawo amakubo era n'agatuyigiriza engeri gye tusobola okutambulira awamu ne bannaffe ab'enzikiriza endala nga tukolagana bulungi awatali kuwalaŋŋana. Era Nabbi sallallahu alayhi wasallama yakolagananga n'ab'enzikiriza zonna paka n'abeesinza omusana n'enjuba paka n'abagatta Katonda n'ekintu ekirala. Bannannyini bitabo Abayudaaya n'Abanaswara bonna yakolagananga nabo bulungi. Kyava ayogera ekigambo ekyawamu n'agamba nti la yarhamullahu man la yarhamunnas, n'agamba nti Allah subhanahu wa ta'ala omuntu atasaasira bantu banne nga toyawudde enzikiriza zaabwe, agamba nti naye Allah subhanahu wa ta'ala tamusaasira. Ibn Battal bwe yali annyonnyola n'agamba nti eddiini yakozesa okusaasira mu buli kintu kyonna. Ng'olina okusaasira buli kintu, kaabe munno wanzikirizayo basi wanzikirizayo, kabibe bisolo by'olunda ne by'otalunda okuggyako ekiba kikuviiriddeko akabi, n'ekitali kyo olina kubeera musaasizi paka ate oba agaana n'ebisolo okubikuba oba okubisobyako ng'ate bisolo. Kaakati eddiini mu nkolagana yaffe ne bannaffe ab'enzikiriza endala njagala tugitunuulire mu principles isatu. Principle esooka, hifdhul karama linsaniya, tulina okukuuma ekitiibwa ky'obwana Adamu Allah kye yawa omuntu nga totunuulidde enzikiriza ye, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala kyayagala era kye yatulagira okubeera nga tugulumiza bantu bannaffe bonna mu nzikiriza zaabwe ez'enjawulo. Allah subhanahu wa ta'ala yakitutegeeza mu bifo bingi mu Qur'ani, ne Nabbi sallallahu alayhi wa sallama naye bw'atyo n'atunyonnyola. Mu hadithi emu Nabbi sallallahu alayhi wa sallama kyava agamba nti ya ayuhannasu, obange mmwe abantu, inna rabbakum wahid, Katonda wammwe ali omu, wa inna abakum wahid, ne taata wammwe ali omu, mwenna mwava mu Adamu. Tewali njawulo wakati wammwe ewa Allah subhanahu wa ta'ala, teri ayina nkizo okujjako atya Allah subhanahu wa ta'ala. Era mu njogera endala Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti kullukum min Adam, mwenna mwava mu Adam, wa Adam min turab, ate Adamu yava mu ttaka, ekitegeeza mwenna muli muntu omu. Tewali njawulo wakati wammwe okujjako omuntu engeri ki gyeyekuumiramu okumpi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'agamba mu suratul Isra nti walakad karamna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahar, twagulumiza omwana Adamu ne tumukolera n'enteekateeka emusitule emutambuza ng'ali mirembe mu nnyanja ne ku lukalu. Ku lukalu n'akuteerawo ebisolo nga n'emmotoka tezinnabaawo, ng'olinnya bulinnya ne weeyagala ne ku nnyanja bw'atyo. Allah ebyo byonna yagulumiza omwana Adamu, kasaba mwana Adamu, agamba nti warazaknahum min attayibat, ne tubagabirira ebirungi ebya buli kika, wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila, ne tubasukkulumya ku bitonde ebirala. Mu suratu Rum aya ya 22 n'agamba nti wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, mu bubonero obulaga ekitiibwa kya Katonda n'amaanyi ge kwe kubeera nti nno yakola eggulu n'ensi, wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum, nammwe abantu okubeerawo nga muli banjawulo, mwogera ennimi ez'enjawulo, mufaanana bulala, kala zammwe za njawulo. Inna fi dhalika la ayati lil alimin, ebyo byonna bubonero bwa Katonda eri abo be yawa okumanya. Allah n'atulaga nti okutwawula mu ndabika n'enfaanana ekigendererwa sibamu kwesukkulumya ku bannaabwe oba kubeeragirako, wabula kubeera nti nno tumanyagana, n'omanya nti ono y'ono n'oli y'oli. Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba nti ya ayuhannas, abange mmwe abantu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, twabatonda okuva mu kisajja n'ekikazi, twava mu Adamu ne Hawa, n'ava Hawa yava mu Adamu, ate Allah subhanahu wa ta'ala n'amala n'atujja mu kisajja n'ekikazi, agamba nti wajaalnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, ne tubafuula
ne tubateka mu amawanga nebika mumanyagane nti ono yono noli yoli inna akramakum inda Allahi atqakum nenga abasinga ekitiibwa yabasinga okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Kakati ekyo kyekisooka mu principles ze tuyitamu okumanya nti ino kolagana obulungi ne bannaffe ne bwankubadde nga banzikiriza ndala kwe kunyweza ekitiibwa Allah kyeyawa omwana Adamu mu mbeera yonna. Ekyokubiri, الاحترام المتبادل بين اتباع الديانات المختلفه جديني جياتيكاو انكول الديني جياتيكاو ايو يا ميتشو ريسبكت اوكوبيرا انت نو تغولوميزيا غانا ni wankubaddenga enzikiriza zaffe za njawulo mbagambye yali enkola ya mukama waffe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Era natuyigiriza nti eddiini tekaka muntu kujiyingira. Allah subhanahu wa ta'ala agamba la ikraha fi ddin, suratul baqara aya 2:5-6, nti eddiini tebajikaka. Katabayana rushdu min alghayi, amazima oba obulungamu n'obukyamu byannyonnyolwa. Kakati kiri gy'oli gwe okozesa amagezi go olabe wa gy'olaga. Era okwo kwe kutuukiriza, mu kutuukiriza ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala ye yali enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama ne basahaba be. Walwo ekyafaayo kya Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar yasanga omukyala, mukyala mukadde bambi teyeesobola, n'amukowoola okujja eri obusiraamu. Namugamba nti no siramuka islami ayatuha alajuzu taslami, siramuko one ebibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala kuluna kulwenkomerero. Inna Allah ba'atha Muhammadan bilhaq, nze njagala kutuusaako bubaka nti Muhammad Katonda yamutuma na mazima. Omukyalo omukadde atayina kye yeesobola singa byali byakoze samanyi, yatunulira Umaru namuddamu with confidence nti aganye. Namugamba nti no nze ndi mukyala mukadde, obulamu bwange kyensigazza kulinda kufa. Umaru yamuddamu kimu kyokka namugamba nti Allahumma shahad, ay Allah tuusa bero omujulizi nti nze omulimu ngukoze omuntu njogedde naye mu bulungi kubikwata ku ddiini. Naye teyamukaka, era Umaru namara nasoma aya nagamba nti la ikraha fi ddin, eddiini tebajikaka. Aya gyetusomye eri mu suratul baqara 2:5-6. Eddiini kyeva ekuyigiriza nti bwe mbanga mwogera ku bya ddiini ne bannaabo enzikiriza endala, kozesa bigambo birungi. Allah kyava agamba nti ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmawizati lhasana, nti koowoola abantu okujja ery'ekkubo lya Allah ng'okozesa amagezi n'ebigambo ebirungi. Wajadiluhum billati hiya ahsan, kozesa ebigambo ebirungi okubeera ng'onyweza ensonga yo mu dayalogo naye tokaka muntu ddiini. Nagamba nti inna rabbaka huwa a'lamu man dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada, Katonda oyo amanyi oyo yabula n'ava ku kkubo lye era yamanyi oyo omulunga. Mu suratu Nahal aya 10:25, ate mu suratu Kafiruna aya y'omukaaga Allah nagamba nti lakum dinukum waliya din, mulina eddiini yammwe nange nnina eyange. Ebiba biganye teri kitulwanya, gw'okoze ogugwa okoze eddaawa teri kikulwanya na munno kubeera nti oyagala omuyingiza eddiini olw'empaka. Allah subhanahu wa ta'ala n'agaana okwogera obwogezi obubi n'abenzikiriza endala oba okuvuma bye basinza. Nagamba mu suratul ankabuti aya 5:6 nti wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, temukayana n'abantu abakibwako ebitabo mu bayudaya n'abanaswara okujjako nga mukozesa enjogera ennungi. Agamba nti nno illa alladhina zalamu minhum, okujjako abalyazaamanya mu bo abavuma eddiini oyo osobola okwogera naye obubi ne weesasuza wadde ng'era ekisinga. Aya gye twasoose okwogera kwe kubeera nga gozzaayo mbeera nnungi ne wakubeera nga ye ayogedde naawe bubi. Agamba nti wakulu amanna, mugambe nti tukkiriza
biladhi unzila ilaina wa unzila ilaikum ebyo ebyatukirako nebyakirakumwe wa ilahu na wa ilahukum wahid katonda wafe ne katonda wafe ali namwe aliyomu wa nahnu lahu muslimun fetuli basilamu na gamba musuratul an'am 10:18 nti walata subbul ladhina yad'una min duni llah temuvuma abantu abayisinze ebitali katonda kagabe masanamu kagabe chi fayasubbullaha adwan bighairi ilm mukwesa suzabo ne baberanga bavuma mu katonda agama anti no kadhalika zayyana likulli ummatin amalahum bwetu tyo abulishibina twabawundira emirimu gyabwe n'akola ekibi alabanga akola ekirungi agamba thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbihum bimakanu ya'malun oluvannyuma baziwe eri katonda ababuulire bye baalinga bakola era asalewo mu kusasula nejjana oba omuliro wal iyadhu billah aya bwetyo Allah subhanahu wa ta'ala ibu tabari Qurtubi bwe yali annyonnyola yagamba nti Allah yagaana n'okuvuma abantu abasinza kagabe masanamu kabibe bibumbe kabibe ki yatugaana okubivuma tubeere tubeerenga era nti bwe tunaabivuma nabo ne bavuma Katonda tujja kubeeranga tufunye ffe omusango gw'okuvuma Allah subhanahu wa ta'ala ekisembayo mu principles zetuyitamu mu nkolagana yaffe ne bannaffe abenzikiriza endala yenkolagana ene ya bulijjo tukolagana tutya ne bannaffe abenzikiriza endala tusoose okwogera ku kitiibwa ky'obuntu ne twogera ne tuddako okubeera nti nno tutunuulira ne tuddako okubeera nti nno tutunuulira aba eddiini mu ngeri okwerispectinga okuwangana ekitiibwa mu nzikiriza zaffe ez'enjawulo kyensembyayo ye neeyisa gye tweyisa mu neeyisa eya bulijjo eddiini tekulagirangako kuyisa muntu wa nzikiriza ndala bubi nabbi sallallahu alaihi wasallama yali yekyali ekyokulabirako kyaffe Allah gwe yagamba nti laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana muyina ekyokulabirako ekirungi mu nkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallama weebuze yeeyisanga atya nabbi yakolagananga n'abenzikiriza endala mu kyafaayo kye mumanyi bwe yali asenguka okubeera nti ave makka yali tamanyi kkubo bamuwalanye bamuyisizza bubi adduka ekkubo lyali limubuze erigenda e madiina yafuna omusajja yali mu yudaaya n'amusasula n'amutambuza paka n'atuuka w'asobola okutegeera n'asobola okufuluma e makka okugenda e madiina teyali musiraamu yakolagana naye era nabbi n'amusasula bulungi enkolagana n'ebeerawo nabbi sallallahu alaihi wasallama mukimanyi nti okufa kwe yafa nga engabo ye nga yagisinga ew'omuyudaaya nabbi yeewola ku muyudaaya ng'alina obwetaavu nabbi ki yandibadde yeetaaga Allah subhanahu wa ta'ala yamubuuza n'amugamba oyagala kubeera nabbi nga kabaka oba oyagala kubeera nabbi ng'oli muntu wa bulijjo n'asala w'abeere nabbi nga muntu wa bulijjo oluusi yanoonyanga ebyokulya n'ebibula era yeewolako ku muyudaaya na omuyudaaya n'amuwola n'amufunira ekyokulya nabbi sallallahu alaihi wasallama n'asingayo engabo ye era yafanga engabo ye eri wa muyudaaya ekyo nakyo kitulaga nti enkolagana yaffe n'abenzikiriza endala yaviira ddala ku wanabbi sallallahu alaihi wasallam mu ebyo byatuyigiriza kale nkugambye nabbi yakolagananga n'abantu abenzikiriza endala mu bwenkanya obw'ekitalo Allah subhanahu wa ta'ala agamba mu suratu Nahl aya y'9 inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan katonda alagira bwenkanya nampisa nungi era ekyo nga kigatta abantu abenzikiriza zonna n'agamba mu suratu Nisa aya ya 5:8 nagamba nti inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha
bwe mubeera n'obwesige bwonna obubakwasibwa oba bitereso mubizzeeyo eri bannyini byo kababe nga banzikiriza ki n'agamba waidha hakamtum baina nnas an tahkumu biladil bwe mubeera nga mulamula wakati w'abantu mulamuzanga bwenkanya kababe nga be mulamulira si banzikiriza yammwe Allah naagamba nti ala la'natullahi ala adh-dhalimin suratu Hud aya 18 ekikolimo kya Katonda kiri kubalyazamanya kobengo lyazamanyiza musiramu oba mukatuliki oba mprotestanti oba mulokolo oba muki obulyazamanya bonna bwe bumu Allah subhanahu wa ta'ala Musura tu Ibrahim aya yana mwebili nagama tu wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun temuroza anti katonda asudde gwa nagamba bibakola abaliaza manya tabiraba inna mayuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar abakereya kuluna ku oluzibu nengere echo chonna kigatta abenzikiriza zonna nabbi nagamba ittaqu dhuluma mutyo buliaza manya fa inna dhuluma dhulumatu yawmal qiyama obuliaza manya kizikiza kunaku lwenkomerero naye teyayawula bantu kibokolagana nabo mfundikirane aya Eri musuratul maida aya yomunana Allah subhanahu wa ta'ala ngagamba nti ya ayuha alladhina amanu abange mwa bakiriza kunu qawamina bil qisti shuhadaa lillah mubera abantu abayimirira ku mazima nga nebe bubabujulizi ojulira kulwa Allah subhanahu wa ta'ala mu mazima nagamba nti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu bwe mubeera n'obutakkaanya n'abantu oba mu enzikiriza zammwe za njawulo tekibaviirako okubalyazaamaanya idilu mwenkanyenkanye huwa akrabu littaqwa kyekirimu okutya Allah subhanahu wa ta'ala nga toyawudde muntu ki oba muntu ki naye neeyita abantu abamu abatamanyi ddiini gye beeyita ne bagamba nti bali ku jihadi jihadi gye batategeera na jihadi kyeki tebategeera makulu gaakyo Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir nti abantu katonda beyakiriza okwerwanako be baba balyazaamanyizibwa Allah agamba alladhina ukhriju min diyarihim ababafulumizibwa mayumba gaabwe bighairi haqqi nga mubulyazaamanya illa ayaqulu rabbuna Allah nga tebalina kye babavunaana okujjako kugamba nti katonda waffe ye Allah eyo embeera weeri teriiwo kaakati kiki jihadi ki omuntu gy'ogenda okubeera nti nno okakaatikawo obeerenga oyonoona ekifaananyi ky'eddiini n'okuleetera banno ebizibu Allah subhanahu wa ta'ala agamba la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din eno principle nkulu munkolagana yaffe ne bannaffe abenzikiriza endala mu buli kimu Allah yagamba mu suratul mumtahina aya yomunana nti la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid din katonda tabagana kolagana bulungi na bantu abatabalwanyisa mu ddiini Walam yukhrijukum min diyarikum tababafulumyanga ko mayumba gamwe nti oli musiramu fuluma oli musiramu tukugobye ku kyalo oli musiramu tukuwalanye Allah tabagana kolagana nabo era agamba nti antabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin kibakakatako kubayisa obulungi kibakakatako kubeera benkanya jebali Allah subhanahu wa ta'ala bwe benkanya bwayagala Nagamba inna mayanhakumullah abantu katonda babagano kolagana nabo aniladhina qatalukum fiddini bibabalwanyisa muddini olinaaberawo nga ekigambo musiramu tayagala kiwulira awala nabasiramu luwala bo musiramu wanabasiramu baveewo wanabasiramu bawangangasi baberenga bawangangazi okubeeranga baba wangangusa oyo Allah gwakugamba nti antabarruhu antawallawhum oyakugana okolagana naye nagamba nti wamayyatawallahum omuntu akolagana nabo oyo yabeera omulyazaamanya naye bannange embeera eyo weeri wano
Ruachi tetunyweze enkolagana ne tuberanga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala mumbera eriwo nga si akubera anti no ewalangana ekawo obunkenke ati waffe nabenzikirize endala era tusaba Allah subhanahu wa ta'ala aberenga atukuwa mumbere singo okubera ennungi mugwanga lyaffe atunywereze kudini ya fe, tuberenga tusinza Allah subhanahu wa ta'ala, awatari mbera yonna ya bunkenke, akulu ma tasma'un, wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu, innahu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وإخوانه أما بعد فاتقوا الله أيها الأحبة في الله واعملوا الخير الذي تمثلون به الحنيفية السمحاء أفضل تمثيل زرمنا توقتين رزا الله سبحانه وتعالى نوكسب وكساسنا نمين بيبيركم كما في النبي محمد صلى الله عليه وسلم Ziramwera okubalamira okutya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera abaddu ba Allah abalungi abakiikirira obulungi ekifaananyi ky'eddiini Mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gye yajja nayo. Twogedde mu bugazi mu kutuba yaffe esooka engeri ki gye tulina okubeera nti nno tukolaganamu ne bannaffe ab'enzikiriza endala nga tuyita mu kukuuma ekitiibwa ky'obuntu obuntu obw'omwana Adamu nti muntu n'okubeera nti nno eddiini tulisipekitinga eddiini z'abannaffe nabo ne balisipekitinga eddiini yaffe mpozzi n'ekisembyeyo okubeera nti nno tukolagana bulungi ne bannaffe ab'enzikiriza endala mu nkolagana yaffe ya bulijjo. Kino njagala nkibalekerenga kibuuzo nti bw'ebeeranga eyo yeddiini Mukama waffe Nabbi sallallahu alaihi wasallama gye yajja nayo n'etuyigiriza embeera gye tuwangaalamu mu bulamu obwaffe ngaffe abantu nangeri ki gye tuwangaalamu ne bannaffe kababe banzikiriza yaffe oba banzikiriza ndala nangeri ki gye tukolaganamu n'ebitonde ebirala kabibe bisolo oba binyonyi bw'ebeeranga eddiini yeeyo ddala kijja mu magezi omuntu yenna okugikozesa n'agamba nti ye asobola okukola obwannalukalala naye ng'akiikirira ddiini ye abaffe kisoboka omuntu yenna okubeera ng'afuna kye yeekwasa kyonna kakibe nga kikolwa kya muntu n'asaabaana eddiini yonna n'agamba nti eddiini eno nkyamu oba ddiini ya bwannalukalala tekisoboka tekisobokera ddala. Ala wa sallu wa sallimu ala khayri khalqillah faqad amarakum allahu bisalati wassalami alayhi faqala inna allahu malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina muhammadi kama amartana. Allahumma salli wa sallimu ala sayyidina muhammadi kama yajibu alayna. Allahumma salli wa sallimu ala sayyidina muhammadi kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Ayi Allah w'ekitiibwa nga bw'otukuŋŋaanyizza olwaleero mu kifo kino mu nnyumba zo mu bifo by'osinga okwagala ku nsi ayi Allah gw'osinga okumanya ebyetaago byaffe ayi Allah buli omu gw'osinga okumanya byakusaba mu kyama ne mu lwatu ayi Allah omanye ebyetaago byaffe byonna okusinga ffe bwe tubimanyi ayi Allah buli omu mujje wano ng'omusonyi amazambi ge ayi Allah buli omu mujje wano ng'omumalidde ebyetaago bye ayi Allah buli omu mujje wano nga byakusaba byonna edduwaze ozaanukudde
botuwafe nato inacho firwa amawanikago magazi ayi Allah bobera ngatera totuwadde toinacho kukenderako ayi Allah tusasire oyanukulo okusaba kwaffe otuwe birungi byonna kunsi ne kunkomerero ayi Allah kume gwanga lyaffe mu mirembe ne nkulakulana yoluberera ayi Allah twewaze ebikemo oberengo tuwangaza mu mirembe nesanyu munsi yaffe ne bannaffe abenzikiriza ezenjawulo naffe fenyini oluberera nga tuli mu nkulakulana. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون فأقم الصلاة.